ni kati mwabagala okunsiba. Lwaki munsanga mu bbali? I'm very easy to find during day I'm home. My entire family, you know my home. Muje munchime kubala. Muje munchime waka. You're making my brother look stupid. Yangu bide kusawa kuminemu. Isaac anzina muingiza mundongo. Yangu bide kusawa kuminemu. Isaac tangu bide nga kuminemu abata midday. Murachi mumfu dembu ndi mularu. Soko tuwe mwenda chike mwenda muganda wange. Sinza kuje mwenda. Lekanyo gani nebebila katona. Mwemuna waza mwizo mwuro kumfuru mianga sagala. Doctor, first give your review. Nde si yombe. Nari temugena kumtu waranga mubi. Sina chena bie. Sina ba mtu, sina ta mtu. Tomule semu mumilembeji. Ndese mumilembe. Omukulu MC Katsi abangi gwe mmanyinga Edwin Katamba adusiddwa mu ddwaliro era nga embeera ebadde yeeyongedde okuba obubi kigambibwa mbu MC Katsi abadde atandise okulalukira ddala era abadde anaatera okufuuka omulalu yennyini nnyini nga bw'okiwulira adusiddwa mu Rehabilitation Center basobole okumwekebejja balabe embeera emutuusizza ku kino kubanga n'ezi video zonna zaabadde ateeka ku mikutu gye egya Instagram, Facebook giragira ddala nti mu butuufu waya zibaddenga ezinaatera okubeera nga zivaako. Jjukira nti omukulu ono alina obulwadde obwa siriimu ne nnimooniya. Kwegamba obulwadde buno bw'oba tobufuddeeko ebiseera ebisinga buyinza okutuusa ewabi kati nga MC Katsi embeera gy'abadde atandise okubeeramu bannange nga yeeraliikiriza era nga muzira kisoomu yasobodde okubeera nga amusasulira ssente zonna zonna eza Rehabilitation Center gy'agenda okubeera okumala ennaku ssatu naye omukulu ono newankubadde bamusasulidde buli kimu kyonna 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 abadde ateekayo bu video ku mikutu gye egya Instagram, Facebook ng'agamba nze temumpita mulalu simanya nze sinnaba kulaluka simanya biki biki naye nze nja kugendayo kubanga basasudde nja gendayo kale oba kuona mponere eyo naye nja gendayo. It's not forced for politics. Now that I'm mad and everyone knows I'm mad, I've decided to go for treatment because I'm mad. Officially with the commanders. No one has forced me. Wewe wapi ya post sigenda? Kubanga temunaje mugenda kunkola sina che sise muntu sibye muntu. Katika ngeende mu Madness School. Ato olutuuse mu Rehabilitation Center n'atandika okwekyanga n'agamba nze essaawa yonna ngenda kuvaawo wano essaawa yonna biki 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 banzigyeko n'eccupa yange eya bbiya tebanjagaliza kalungi ne sigala gwe ntera okunywa tebayagala munywe essaawa eno ngenda kuvaayo ngenda baddukako nze ndi mulalu yadde mumpita omulalu naye ate ngenda kulalukira ddala byonna byonna MC Katsi abadde abyogera olunaku olwaleero era nga kyongedde okulaga embeera gy'alimu mbu si nnungi. Banga mangenda kuba wano ennaku ssatu naye nze munnange we mbikoowa nja kuba mbikooye kandabe kye bankola naye nobody is going to force me to do anything. Baby love nkubuulira nobody is going to force me to do anything. I'm not stupid. True. This is not allowed in here. Whatever else we're doing, we are not coming there. That's fine. Bino byebatandise okunsikako bbiya wange bino mwe mulowooza ndi mulalu naye njakulaluka nze Katamba njakulalula we mundalula ndi mulalu mu mutwe nze mbabuulira era buli muzira kisa yenna ali eyo gy'ali nga MC Katsi yali akukoleddeko ekirungi osobola okumuyamba mu ngeri emu oba endala asobole okubeera nga addawo bu videozi obw'enjawulo obwabadde ateeka ku mikutu gyo egya Instagram, Facebook bonna bubadde bulagira ddala nti embeera esajjuse nti MC Katsi alalukidde ddala eddalu teriva wala wabula obulwadde ebiseera ebisinga bw'obugayaalirira ebiseera ebisinga obulwadde busobola okukufuula omulalu namankeke. Okyali ku Uganda News Updates ky'oba olina okunkola nyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ate osharinge mwebali nnyo mwebali eddala nsigadde nzerewo gy'amaloboozi.